Bannabyafuzi abasaze ddiiro okwesogga ekibiina kya NRM mu dossier Oyam bavudde mu bibiina eby'enjawulo n'okusingira ddala ekya Uganda People's Congress. Wamu n'ekya Forum for Democratic Change nga baaniziddwa amyuka omuwanika w'ekibiina kya NRM Dr. Kenneth Lumona. Bw'atyo n'abeebaza okulaba omusana. To cross to NRM. As ever claim is a commitment agent, Jarom Bujeka Konoguanga, or Wongo Kunsenjio, Gaisavan Mitchell Racho, HVNHA NRM. And we talked about people of in Lango supporting government to ensure that together the government develop Lango sub region. Wajas Mulindo Mogazi, HVNHA NRM, Aregazan, Woka Nineti Kateke Yokunga Uganda, Kulaba. Babuzabuzibwa kwe kulaba nti twongera okufeffa ettabu li muwagizi yenna bingi nga byetaagisa ate nga nze asobola okubikola ki okubigonjoola mu ngeri yemba n'ekibiina kya NRM abegatte mu kibiina kya NRM Rural Participatory Group Award abantu bwayise obujjanjabi obuweerere mu nkola yagunjibwawo Pulezidenti Museveni gye buvuddeko okulaba nga bannayuganda babeera balamu omuyima w'ekibiina kino Dr. Elijah Byaluhanga asabye bannayuganda okwewala ebintu ebiyinza okubaviirako okufiira obulamu bwabwe naddala obulwadde bwa mukenenya n'ebirala tuyige okwefaako ku bulamu bwaffe obulamu bw'omuntu kintu kikulu nnyo okuba nga tebuzikwako ye Dr. Revy Hatanga nga yakulembeddemu okugaba obujjanjabi asiimye Pulezidenti olw'okussaamu omusindo okulaba nga bannayuganda bajjanjabibwa Pulezidenti Museveni omulimu ogugwakoze Pulezidenti bamba kunkulala ennyo ate nga yataddemu ssente naye kati nsaze nina emyaka 25 nebaza Pulezidenti okusomesa abasawo abavubuka ngaffe abantu abafunye obujjanjabi Basiimye Pulezidenti ate yeshe kaketo imamu w'omuzikiti gw'e Nakasero avumiridde abantu Pulezidenti Museveni bawa ebintu okubituusa ku muntu wa wansi kyokka ne babyekomya Allah yatulagira dda mu Qur'ani n'agamba nti obutaka ifima ataka Allah ugaana noonyezamu ebyo Allah byakuwadde ng'obinoonyezaamu amaka ag'enkumi yejjana abyogeredde mu lukungaana lw'abakyala abasiraamu abawagira NRM lwe babaddemu nga basisinkanye retired Donald Magezi akola ku gw'okukunga abantu mu kibiina kino nga bamutegeeza nti balina kye baali bafunye abakyala bakulembeddwa mu Mariam Fahad n'abalala beemulugunyiza nti bamaze ebbanga nga banoonyeza NRM akalo naye nga tebafunamu Pulezidenti Museveni amanye nti naffe gye tuli abakyala abawansi ate nga tumwagala Richard Magezi agumiza abakyala banera n'abakuliza okubeera omu basobole okufuna kye baagala era beewalawo bonna abaagala okwajja ku mulamwa so okuganyirwamu balina okwenyini okwetunulamu okulaba nti banoonya omukulembeze obo anaasobola okutuukiriza ebyo bigendererwa byabwe n'okulaba nti groups zaabwe zonna ziganyirwamu Mugema Ishaka, Julius Tibulini, Josephine Innocent Senfuma, The Oxakid The Green, Bukedde TV.